Kubanga endongo yali Alien yeke nyini nyini ng'omuntu yali ayagala mwe mumukase ne mu ndongo mumusibamu essaawa zino. Alien ye tourist, ye musajja alina makanika. Kati bwe musajja bwe mugamba bwe musibako okuyimba makanika asobola n'okukola ali mu bibi, yali agala okuyimba mwaka gumu. Ye endongo yagitwala nga bw'agiraba, alina n'oluyimba lwe yakata yaluteeredde Kenya. Endongo yagitanga bw'agikola ki nga bw'agiraba, kuba tali ku pressure ya ndongo. Ogenda musaba collabo? Aa, buno buwangwa, njagala mutegere bulungi buno. Omuzzukulu tayimba buwa? Omuwogobulidde omuzzukulu ayimba obuwanga, naye badde ekyenjagala okutegeeza abantu abali mu ggwanga abatulaba mwenna abali abatuwuliriza, endongo ya Alien n'endongo y'obuwangwa, Alien ye nsaba mumuwagire, n'obuwangwa nsaba mubuwagire. Omuzzukulu ali safe e Kenya? Omuzzukulu ali safe era alina emikolo gya ali ku nnyanja, ku mayanja gali ag'amaanyi. Alina amaanyi gali mu kusaka kubayita kasemayanja, zi oceans. Omanyi wano wali ocean, wano Kenya watuukira ocean. Tali mwagaggaani? Alina ye byaliko, gambye ali mu oceans gali asika amaanyi ge ago gumugamulekere. Nabagambye ebintu ebisinga ku Alien mujja kujja mukwate omuyimbi mumubuuze ensonga ze nga ze ez'omuyimbi. Kati bajjajja be bamusindiseeyo? Aha, twogera ku nsonga zibayita obuwangwa n'ennono ku dancehall. Toza nnyo ku muyimbi, za ku kino kyandese okumbuuzako ekyomulamwa. Kakati olaba bannamawulire, omanyi mulina obuzibu mu mugenda ne muva ku mulamwa egituleese. Kakati kyoyagala okumanyisa abantu abali mu soko je tojjawo kamera mawulire, lwaki bwe muba tubayitidde ensonga ez'amakulu okujja okwogera ku nsonga ez'amakulu eziyamba eggwanga, lwaki mudda nnyo mu nsonga ez'okusaagirira? Sikusaagirira, bakolera abantu. Musaaga nnyo. Bakolera abantu, abantu bye baba bagala okumanya bye bakubuuza. Omuzzukulu wange mumuleke, ensonga Gwe z'omuzzukulu musawo we era gwe gwe tulina kituufu. okubuuza ekituufu. Ensonga z'omuzzukulu wange naye yennyini alina lubale w'omulamu bamusamirira. Eh, lubale w'omulamu bamusamirira. Kati obadde ogamba tebakuba music wo. Fe twogera ku ba DJ. Ba DJ bajjajja. Gento Mulindwa omumanyi? Gento Mulindwa mumanyi. Naye ayimba ennyimba z'obuwangwa. Olowooza lwaki bw'okoze eno meeting naye tomuyise n'abeerawo ne mugattamu eddoboozi? Anti njagala ne Gento Mulindwa gyali eyo alabe vidiyo eno waatuuka akimanye nti abayimbi twetaaga kuba wamu, abayimba obuwangwa. Kakati ate abakyabeewa nabo ffennyini tuli buli omu ali scattered, gaba tweyawudde, buli omu ali wala. Naye kyemmanyi vidiyo zo zigenda kutuuka ku bayimba obuwangwa bangi, era kimanyi bagenda kuntuukirira. Njagala music oyo ayimba obuwangwa era ne mu mabaala abeeremu, abeere ng'akubwa mu nsi yonna, era obwongo bumanyikwe. Mugendayo bugenzi. Twongere n'okutunda olugoye lwaffe olwabajjajjaffe nga tulucelebratinga n'oducelebratinga, kuba lwe lugoye lwaffe olw'olubereberye olwasooka bajjajjaffe okusooka okuvumbula ng'abazungu tebannaba kujja. Owaaye bwotyo bwogenda oyingiranga mu bbala z'abantu. Ate bannange era muninde dansolaga bannange, era tosuubirayo another attire, linda muliro mwereere nga ndi mu Toduse bantu mu bbaala. Abantu ngera banyumye ate bagenda kunyumirwa nnyo. Kyo kyentandise ogenda kulaba ensi ng'ekyegattako era nga yonna yonna ogenda okumanya nti ate dancehall kali kyawambye ensi, kubanga abantu bagala nnyo obuwangwa. Ate era nkungwa n'omusoga ayimba olusoga, omutesa ayimbeyo akayimba k'obuteeso nga kalu ezo n'enyimba tugenda kuzaniriza kuba tukomyawo culture mu nsi yonna. Batugambye nti oli ku street ogenda okuŋŋaanya amanya g'aba DJ, era obawadde wiiki emu balaleke okukuba ennyimba zo, oba si kyo otandike okulaamiriza DJ Shiru, DJ Nimrod. Nimrod oyo, DJ Nimrod. DJ Roger. Amendo gange magikube mu mirembe bakolimba. Kakati wamma kiri bwe kiba, DJ abali eyo obuwanga oba temumanyi nsonga nyimba zino muziweemuyo time, tusa muziwe time muziwulirizeemu, kubanga muyinza okuba muzigoba n'ozigoba eyo mabala gye muli nga temuziwadde time kuziwulirizaamu. Muziweeyo time muziwulirizeemu, muwulire ekinyusi kye kitwongedde kyetugenda okugatta ku industry, kuba naffe tugatta ku industry ya music eno obuwangwa bubeerewo nga wolaba nti abazulu balina obuwangwa bwe bwennyini.